ya mugezi nyate teyera atali slow na yali sure kuchakola siri na kigambo kyenjogera wano ku TV eno nenchera bila lunaku n'olumu sagala ozenti kuona mayo gete ne gamanti olunaku oyo tugenda ku introducing ebintu ebitugatta wamu okuva entabwe lwaki ffe tetukwatagana naki na UPRS nekyegeza kukola nenkugamba nti siwakanya UPRS nti sijagala oba siwakanya copyright law naye kyekola kati kyekikola ki kakati mwami Matovu abuuza ekibuuzo mba nina omunnyonnyola oba bwebuuza ekibuuzo mba nina okunnyonnyola kati mu kunnyonnyola bwe tulanda lugga ogiraba copyright law nti bwetulandaga olaba nti copyright law abaana kyebamanyi si kyebamanyi I need them to know nti mwami Matovu kituufu omuntu ayinza okukola albamu n'afuna obukadde ataano kituufu kisoboka singa sikaayana kati ekyo baana tebaali kikiriza ok naye ku ssaawa ya kaakano engoma evuga eriemu tuntuntuntu UPRS meeting tuntuntu Bobi Wine n'asituka n'ayogera tuntuntu misaki ebyemisolo ffe tugenda kukola kino do kati nze my problem with the whole issue is UPRS asazeo okutakolinga ekintu kya copyright law immediately nga Uganda Revenue Authority yakatusaba ki awulira okwekalakasa kwali kwaki kwe bali bagalaokwekebekasimba wakati bebe soko simbe wakati kakati ate misinformation ki meeting Douglas gwe host wa meeting ezekika kino ne discussion bwet yeyavaamu era ebintu ngeebyo kubanga tubaye tuyita abantu seminar zibaddewo workshop tabula buyo tuleeta n'abantu abava ebweru Bob Hoyer ye musajja ye wa African Affairs wa Sizak ye musindika n'abantu tebaagala kukola ki kujja ekyokugamba nti n'abayimbi tebasoma ekyo kikyamu nedda genga tutebeera excuse tebeeraabayimbiddakotebewamaki kakati oba tomanyi obuuza amanyi abantu bagula baloya owulidde naye tuyita abantu twogera na lulimi abantu be basinga okutegeera naye sitabonera abamu tebaagala kukola ki kujja naye ffe twali twalengera ddawa mu maaso eyo tijetulaga eyo siki si nungi kubanga musician toyina kubeera kuba kubi performance oyina kutunda music wo music wo n'omutunda then noga nti kati kangende ndaga egindi nakubyeru n'oluyimba albamu yange eno naye sikuba every weekend every monday to sunday kakati ebintu ebyo tebijja kuyamba kyakubiri gwe Douglas nawe oyiiya osobola okuyiya oluyimba lwo ekitegeeza nti nno guba olwokutokuba ku stage tolina right ku nnyimba zo oyinza okuyiya n'oyimba oba n'oluwabebe ebintu ngeebyo kyetwagala tubeere wamu tukole ekintu tukitambuze kakatiyembate njagala okwogera okukomekerezaayo nti tuleme genda nnyo ate kugira kino okukwata kino kuba bali abatulaba n'abatuwuliriza kwega tebayinza kumanya kikiki nakidouglas don't worry about the viewers abalabi si basiru abalabi bafollowing ebintu bino olaba eno kiso gyeanti bajja kuyiga tuliwo kubayigiriza mwaimatovu nkubuulira this is one of the most interesting shows ever bwe tugitwala emyezi mukaaga ejja kugwaanti uliriza today abantu abadde balowooza nti UPRS ya government naye omaze nokkiriza kakati kyekya gavumenti mpayo gundi emujogambe ya gavumenti wanzikiriza ngenda kudamu nkubuuza bwe mba ngenda kuregisteringa oluyimba lwange ebigambo instrumental ne buli kimu mbitwala wa nsobola okubitwala mu register of companies register of companies isn't it an instrument of the government yes thank you and it got you but uliriza but omuyimbi wobo oba omututte mu UPRS n'omugaso ffe mu UPRS tusoloze sente ne tujesalinga n'ennyimba
ne tunaza n'abayimbi abatanaba ulira ku member ania gaya awulira ngamba if it is part of the duty ngwa example kale ne tugamba nti n'abayimbi baffe bwaba afudde tutekinga care yaki yolumbe nga it is member nga member those are no, not benefits. Muzitabata buba mukoze constitution ya UPRS. No kusa, no kusa, yeah? No kwasi seteke ilo. Elia mwuriya elia copyright. Abalikoze sobu vi. Kuba mwe na baba publisher. Kuba mwe. Amin bano abaguni bogamba. Abasidi. Abasidi. Abacomputer. Abasidi. Abacomputer. Abacomputer. Balikoze bakola bubi. Abacomputer. Basobola okuleke nyimba za buli muyimbi wa UPRS. Echo chonchi wabachi. Te basobola. Hati wachi. Hati wetu babi. Oli mwebalie mere. Oja pita kisio sate mwuri bi. Bebe. Aba computer bakulimba se enyimba zebali yake mere. Hello sebo yamba nawa sebo je bareko ona mwita Isaac Sichilande kansanga mwita take man sanso kuliza ya bebe cool mwagire so majare mkisa kubakali alinga kubakiza kwa kububuwa na hebi ntuda copyright vya ntuda hati sibali ya benda wagwa katibakiza kuziza system of gava imbi avali kukati na hivyo system uwe system uwe nunja wa imbi chikamu kukula kukula denti yapo ya genda na hata kamu deva kiku wabula neva kuro msajyo vukanda sato ito chiku mkumi yao na mwe Uganda mafeka music kwa Uganda kuta kati yu mkumi yao vya chidongo nyo andikati andikati abakuwa gira abamba gira mai matovu bebafu abakuwa gira na boe bani si bebafu abantu abo bola katio ya yo gira mai matovu chabata tegeza chategeza chitufu Uganda no Uganda is not exceptional on copyright kati mai matovu walu akantu katonoke mbade nsabamba buli oku implementing a copyright law in Uganda it can even take 200 billion Okujisa mungola. Mungola. Nimbi? Ali kusimu soko mungo yu online. I'm lying. Kale. Hello, Gaza. Baku isani. Yes, sir. Imba kwa kujala kutoa sisi zawe kushogera ili tuna sikuwa kwa sisi tuianda sisi kumanika imba na katika kaya imba kamu sisi katika kaya imba kamu la wona wamo ni kama nika sisi Uko kurijestaringa. Uliriza. Mane, siku limutu hafu miaka imba akamu. Ntika kora chi. Ntika, chioteleza kuli hafu miolo eva hiti. Teba hiti. Chakubili. Tuino gubili la mateka. Yes. Uchiraba. Tetuganti abantu wana barijestaringe muyo piyari. Basobola kujestaringa kewala. Gogo yagala. Ngamba basobola kujestaringa kewala. Kujestaringa babaya kana. Juzi research yangu kwa kujestaringa. Juzi. What we are saying is kwanga twaze kuigiriza abantu. Toka naye akadde okuigiriza nabantu advantages. Ezili mukubera nga mulina collective voice. So kuzibawe suppose. Yeah. First Bobe lango registering uruimba ruo. It is the only proof Joshua Rokuwa nito uruimba ruo. Singa teruba registered kaput. Singa omulala yenaji ya nangara luko sacha ya gala. Oba asura nebo wena mkoti proof of registration of ownership. Aye, wale wane vila la vinji mganda wangi. Olina kuwanga o registering uruimba ruo. Toinza kufayo kati. Ulira tabula sakala uzeba. Enyimba zange ninabina kati obabi tanu. Yes, sina ziri jesenga na eto inabo jano gena mukoti noga menyimba za bebe zangi geta president yo gene mukoto ja kutuya secondly singa mwa mwa gaga waliwo mtu wano baza nya film ya Last King of Scotland yes. Ya yes nti waliwo limba bali bagala
lwali luyitibwa Kasongo. Kasongo ye ye ya. Kakati oluyimba olwo nga Boxx nga kuba directors gwe baali baagala musiimye. Ya because bo mu nsi gye bava bamanyi amateeka ago era bagagoberera. Abaabwe tebasobola kukozesa luyimba olwo nga tebapruvinze bwannannyini ani nannyini bo. Era the only way they could prove was going back to Kenya, kubanga Sone, the BMI, I think, ne, what would you call it? Sone, chemical about Sone, IBM, IBM Zari Kenya. Zari Yoko, Kati, Abasaja Wari Wakarati, Bari Jesanima. So they proved. Another advantage, nze natura muserena na Abasaja wa India, abasu kukuleta wano, even to be a ringtone, Wi-Fi, tuwa liyo wanji, nga, ubaya li, eate wane, yali zeni, nga bali se over, dali, nga 200 million, ya? Abazo kusasula sende zebakola chi, zebakola seza kubeni tones. One thing that pained me chiyangiwe chasi ngukunuma, nti kubayimbi awali wa sinzo kubako ne sente nyingi. Bonate wali yali yako zechi, alina, achari na rights kunyimba ze. Uruwe nsonga, wali wazitunda, exclusive re, atete wali wazitunda. Tuhu, gabazi guzani. Ma publishers. Thank you, ebi selachi. Akati, ebi selachi. Naze kuogera advantages and disadvantages. Akati, nebesa nga ngabana kakosechi tibaina sende natibaina sende why kubanga copyright bali teba manyi mateka copyright balibe bazi owning anga kubanga hali yama natiba manyi chi akite kukezako kama akati wukuhigiriza abano kutafirwa sende ngezo thirdly advantage yeo mwano mula chintu ya copyright kumwana kukezako zoro imbo unu chiso kena dala abano nama singo kutia copyright bebaba nga upcoming artists bebaba teka kasa nyimba za abu tewali ya kakasalu imba. No, let me tell you bebe kuru. When you tewali ya kakasalu imba. Bebe kuru wabamu studio. Nze bebe. Ati nani wabamu nalala. Mwame matoma. Mwame matoma. Bebo programminga umchala ya ni wafrigo. Kawalia em programminga jomu programminga mutima go. Confidence yemu jomela na yongo programminga divo. CM. Na yenga itaka wali ya batono nyoba kawali ya bojosa. Ochitekeza? Batono eraba zibo kola. Ori part of me. Copyright. Ori part. Pero kilizi kanya nangi. Tutulinaba imbi bani nyo. Abakera kumajana haulile chidongo cha Douglas. Yako vipi wacha baby kuru nga vichia kubye. Na ina agenda hako inga pesi. Ochitekeza? Aba abandu weba tu. Katilevati ya mateka. Kupanga wama nyi gadia kola chi. Basi za quick route. I must agree with you on one thing. Nti omubi yena bwalaba nti batadeyo police jabba of course abera kuti abera kubunkenga abantu bange abalina rubamu 10 naye nga tekuli luyimba lwabwe luli original n'olumuwana of course tuba manyi bangi nyo that is okay era tusaidinga nyo let's just go for small break for it pisa oblango uno by the way happy birthday Pastor Wilson Mugembe na mwenyewe I'm surprised that machaka leo may you live to blow more candles kakomeo. Tired of the hustle and bustle of Kampala? Jobia Hotel Limited is the place for you. Located at Kawuga, 2 kilometers from Mukono towards Kampala and 100 kilometers off Kampala Jinja Highway. We promise you the best friendly services, a 300-seater air-conditioned conference hall with fully installed first-class facilities. Come relax in our fully equipped gym, sauna and massage centers. Don't miss out on our ever surprising intercontinental buffet, a la carte menu, well-stocked bar and ample secure parking space, all on budget rates. For reservations, contact us on the following numbers. Jobia Hotel Limited. Forget the stress, remember to relax. That's your job, Rico TV!
mwana wa Cream Production mbakaka sangi na kutumweza satu mwumu tukina kwela umu chivuli cha Record TV temusuwa Record TV nijika nyongweze miaka mkaka ngetweleza kulete na chijue cha Record TV kulokutanu nga satu mwumu kumina na kumipili kumina ebili upaking ya Record TV masoja club silk okingiro mtuwalu kumu uluku sande nga piyo kumina kumipili kumina ebili tukenda kule chinyanja chijue cha Record TV kakate chita mwini demu kunezi yona Aziza Zion Edu Kenzo Jackie Jandio Coco Finger Ruragadi Harunambiro Ibi Utaro Chris Evans Matthias Walkaga Grace Nachimela Sam Nesofi Gomia Bigger Eye Durin Kwaga Fina Masanyarazi Bobby White Nama Yimbia Madara Banji Chijula Cha Record TV Kagate Chikutu Siwako Mega Standard Supermarket Netrona Entertainment You are watching Katogo Oyagala ku recording aluyimba luo oboyagala mukwati video oyagala mukologoba gukwati ku video oboyagala kutebe wa pangisa ekwachire chimuchoka Alex Media Tasaka Plaza omwanjiro gukuna eduka namba 7 kuba kusimu zino wa manga 070 M 7 9 5 oba 0392 9 8 7 9 Ekifo kiri kimu kyokka. Welcome back. Sikaze dakika nya, it's amazing of time runs so fast. Nenga tuumba umba. Tomorrow we shall continue the discussion. Na tuumba umba. Only Moses Matu. Bichiro ya galo clearinga. Bicha galo clearinga. Kwa gamba manyi okuyiga. Okuyiga chiba chirungi. Ate no utamanya na choro sikibi. Kwa gabi ne bintu. Biri technical. Kati copyright UPRS tekora kutegekera abantu b'iguru tekora agundi yakoza atya yalwanye ne gundi sibe tukora ko fe tukora ku copyright nga bweri kakati fe wewawo waliwo abatakitegeera naye kino ekintu kikora n'abalijja kibayambi ensi zonna Uganda tukiya njawulo amateeka gano gakolebwa mu nsi yonna n'olwekyo tulina okulaba wala akati music eno gye tukula tejja kubeerawo yajenjeero nkuwa ekigambo omuntu ayinza okulaba oluyimba lwo n'akoleramu akalango omuntu oyo bwaba takulabye ne mutuula ne mukkaanya bw'akikola nga gwe tokkiriza omuwaabira kubanga aba azanyidde mu kintu kyo copyright ekintu kigazi copyright bwe bwannannyini bw'ekintu kyo olinga kutandika nakugambye nti bw'okola oluyimba lwo leero omala emyaka 10 kyengamba omala bulamu bwo bwonna nga kikyali then bw'ofa n'ogiwa copyright yo n'ogiwa omuna emala emyaka 5 ngabola Michael Jackson yubaze awo kubaawo yafa ajja kubala emyaka 7 kubanga yo America bobi amaka 7 Uganda na zile idara za Britain na bora ba Canada miaka tano. Nolecho abantu baleme kulooza nti yate batuze tuonoza. Bana abalala aba CD abakola omulimu nga baagala kufunda CD na kino. Bo si mulimu naye bakukole kamuka Uganda. Bw'oba oguze omulimu wo oyokya CD tetuwalya kola endagaano n'omuyimbi w'oyo mutegeeragane ofulumye ennyimba ze naye okola obulungi zifulumye bulungi ozigesalinge obe n'obwannannyini kwegamba ekwezo naye zino ez'abalala zo bw'oba oyagala kukola zanaze era olina kubalaba so si kuŋŋaanya gwe n'otunda tulina okubeera mu layini entuufu tujja kuba nga twongera okunyonyola era ekintu kyokigaziyo ekisobola kimala in just one single day bebe nga tumaliriza akawunti sikaleero Basically sokya danja kwebaza Record TV nja kwebaza Douglas okuba nti wampuliriza okuleta idea eno
kubanga nze okusinga okugenda ku National Theatre nakafundako okuswalira wano ku TV netu discuss nga netu iganga abantu we bayiganga nabayimbi bakola ki we bayigera nsonyo mwa mapovu neanza ne muzei tabula. Now the idea is to discuss nini ebintu bino openly, okay? Mu openness eno gye tuna discussing ne government yenyini etwagalamu emisolo we nalabira emisolo we giva mufe bwe nalaba nti kati nze nina ekintu kye nakibagamba kodda naye katika nti opening publicly nina ekintu kye mpita factor 3 mwe matuku nakikolera emyaka musanvu. Factor 3 eyo nalabanga ne bwe tunafuna copyright law tejja tugasa kubanga yetaga okubeera implemented, okay? Naye ku implementing a copyright law kikugambe ko nti nza okutwala bilioni bibiri nimuwakana omanyi lwaki okuimplementing a copyright law kirimu n'okugaana CD okuyingira ensi buno muflash abasala zi CD drivers omuntu gw'okutte mu maka kubanga tekikoma kuduuka abaana kompyuta bazina waka, okay? Asala CD DJ womu club, YouTube kampuni zone za registeringa ebintu business ezo linda koka tuno linda kumaliza kugambe gogamba gote atoba ovude kumulamwa ebiso bifumita abantu nete banza gana biso walu ababi wasi matovu nkunyo nyanga Kenya bwekola obensezi mu bwezikola tomalaga ingiza CD nga teina barcode bwebaku ataba code eyo nga yasalide CD kukubo eya ingiza CD gubakwata nibambuzo ani mubanda kigoguzaki CD eyasaze music illegally, okay? Ezo zonna process zetaga offices manpower, okay? Ebintu ebyo byetaga nga government yebyorganize police yokajo ino koze sabuli district kubanga mumukwata bano ba Kampala mbale basala guru basala police munaku mujo ino koze sa okwata abasazi ba CD ezo kuba half of the force ya police ya Uganda. Who is going to pay for that money? Kayihura tagenda kubata Kayihura rumala uliriza mzee Kayihura jaba wa yaba kili la wano bebane kubabi ebintu nga abayita baga mveyo sina force ndale kolaje egenda yo. Genuinely speaking, chenga zako tekeza, nti implementing needs a certain amount of money that the government will not be able to give us. Nga engudo zichari mvundu. Amalwaliro, abana, teri dwaliro. Chino chiri, kati, my concept nga bebe, chiri nti, I came up with an idea. Mkugamba kwa bugambi, ngeri self-sustaining, nga yeyidia mwesente, nga tetulinze government kolachi. Kutua. Ne walo mtu kwenye linkola na ye, anti sisobala kubiyo gira kubayi yange na jivi jesterenga. Ni nofuna mtu, aha, ujimanyi. Na yone ndi copyright. Angate ya utola wa oliselefi. Tugenda, siri, tugenda. Olikari yako kaa. Aha, tugenda. Katila wa ya mwai matovu. Mwai matovu. Botwe jamu sente, ngatete wali akayanye. Echo kiso kila dara, egata ministries mukaga, eza Uganda. Negata na hapa kubi baby dongo discozi, ama bara, negata na ba radio na ba TV nga tewali akayanye nga buli muntu akubangalo kubanga wonna okwatira ku wa radio nazira nga kuba wabazungu ngoweza ira akomawo olwo mulimu gwa kamili ne bebe ne matovu nga gukoze ki guwedde wonna okwatira ku wa TV olaba copyright olwo awa TV ejja kuba muwadde monopoly alondayo gwayagala bwaba ayagala kwebaka ne Rema nga kuba luyimba lwa Rema bwaba ayagala kujjayo Sofi Nantongo ng'akuba Sofi okitegedde kubanga jukira fe eno system endala ebadde etambuza ennyimba evuddewo kati ebyo byonna bwe mbibumbako engeri gye tumala bye tugenda okudiscussingako as time goes by olunaku lw'entamu ematovu mbadde nsaba era bweoba n'akaddi mweyongere mujje rumu bigaziwe tulina n'abalala naye waliwo balooya abakwatagana n'ekigambo kye bayita copyright law tugenda kuba nabo asooke nkyajja tujja kufuna nawe ofunayo n'oli n'afunayo tugenda kudisikas babi nsaba Uganda nga bweri omwami wa Record TV nze namusaba personally nimugamba tuwe ennaku bbiri buli wiiki tutuule tudisikasinge ojja kweba mwami matovu oba tetusobola kuvaamu neki nekituufu ekinokolebwa okusinga okugamba gavumenti UPRS collecting body batuise ku ate ne baba tuyita ku meeting batuyita ngenda kuwulira noyinza okuwulirayo ka Mickey Mouse nga kakubidde kadingo owaye eno waliyo eri abayimbi ekyo nekigwa bebe oliwa misachi oliwa ndi Masaka kutua. The reason why we don't attend some meetings. Mzee mvude jamani unakuwa leo.
ntuse saa mwenda musanvu Douglas angamba mwami matovu walisi shobala muga mancha ne muga mba ho oyo teba mkola chi teba musaza mwamanyiru achi kwanga mwami matovu na yati abakubanga Kenzo Kenzo nalimi nita kazi Kenzo to be pushing the biancha mwamanyiru achi ekiti ibo echo fetuma kete tuchina fetuma nyi uwasula atenze kuize uwa bebe kuru uwasula ntamu za jawada tamu za mwe chintu simu bubi na ye yegori yeko nyaba imbi in business katuwa enti si business na ye katuwa business in business try so much to put other people on the same level with you gwenyoni kwa ngokuso seno kumanya anti mwori mwye pia base kolaboti bebe kolaboti kolaboti oloza ba meka mwana tofu aba imbi aba kuuliriza be wali bado tuza kwa frigo wali wali wazuwe kwa micho tabula maliza anyway mze njia kulemera ku nsonge mu tusoka teka tuliyetaga UPRS nkola UPRS tujetaga naba yindi tuyetaga okukolera obumu awamu ekizibu kyendabe ekisingayo okulu waliwo a lot of ebigambo ebitalina facts ebibeera bitambula enginyo kati ebigambo ebyo ne biconfusing abantu kati abamu abakoowu ba abantu bakoowu abasinga ani omukoowu agala kigambo ekyo tukyanula ensimbi ngaozigamba kuli bakoowu onayogera kino onayogera kino ebekulu si mukoowu bakola ki katoba mama ni matovu okoyo kola chi maade mami matovu ama okoyo kwa kwa ni gamba ya tazimu naenda toli mkoyo mze rada anchia kuwa mami matovu sili mkoyo initiation yenu initiative yenu nundi nyo bebe cool mkusawa na kutunu demuliso sebo ntumulamu toga na bantu wa imbi kuwa discourage inga kugenda angana UPRS wana si sobola gana mwa wabula chino chokola ne chino chetukola wano eberemu kunkola ezega tibwako ne meeting sagala ogambo wabula basobola kuja ku TV wabula basobola kutula na bauliza wabula basobola kugenda ku UPRS kwa ku meeting za UPRS wabula basobola kukola byo so tukose avenues zona na yenga ndi mukusaba kwano ekintu kino tukiteke mu ngeri enamu basobola kuyamba amanyenyo n'atamanyi okwatira mukadde akatumukitwa na Alright. Kwa kamba interpretation ye njambu baka tiole ya kupye simu ya uli denga awakante njimba za bebe majikana baya isuikane njambu japa Bobby Douglas natena wagenda chemba densawe chilala abayimbi banange msaba tuwa ule ekigambo copyright law nomusolo tugende fenatusa slow musolo mbega ilide betuna asasua musolo tujja kubera ko nafe we tunyigira government eno ate tuzikomye ozo nate tujisasude kubanga ejja kubera tufiriza nyingi oba osobola ogisuwinga naye nga ogenda osuwinga omubbi olina okuba nga toli mubbi oli clean kabaka mwako bwatyo tusisikane katogogobadde akawulizwa akalungi god bless ya god bless ebadde kibadde kirungi agamba